Okay, tukyagenda maaso ne Uganda ne lifestyle. Mwebale nnyo okubanga mutugoberera bakyali bange gyemusinzire yonna n'okubanga mutusamu obwesige. Ne mugamba nti waswa Emmanuel wabaze ku UG lifestyle zwa n'okubanga tubeerako atuse kama ulire. Kyakabi, kyakabi ba blood bange mbagala nnyo n'ekyo mbeera mbabuuzaako. Enjaga oba drugs mu luzungu yabuzita bye bimu ku bintu ebisinga okuba bannayuganda naddala abayimbi specifically for that case abayimbi batono nnyo wano mu Uganda abateetaba mu kunywa biragalagala ebyo waliwo reports ezifulumye nga zivutuka mu nkambi eya King Sahao nga kigambibwa abamuliraanye bagamba nti omusukulu ono yandibanga tali mu mbeera nnungi nga bagamba mbu ebiragalagala byandi nga bigenda kusaanyawo obulamu bwe omukulu ono abamwetegeeza obulungi bagamba aluzize weight era omulaba akendeddemuko naye ng'ensonga eri nti eva ku kubanga akubwa agafuluma mu reports galaga nti omukulu ono akozesa nnyo opium ne marijuana ebitali birungi eri obulamu bwe of recent nzijukira ne walukaga yalina obukubagano ne King Saha walukaga ono omuyimbi Matthias era n'avaayo n'amulangira okubwa okubanga akuba marijuana ne opium yamulangira wano nti ave ku njaga n'ebigenderako ng'ebyo naye King Saha yabuuzibwa ku nsonga za walukaga na lwaki yamulangidde enjaga King Saha teyarespondinga positively yagamba nti omukulu Matthias walukaga yamanyi lwaki yamwogeddeko yandibanga yagimugulira so nebigenderawo bityo bityo naye statements zikomyo at the same time zigamba nti ennaku zino omukulu takyakwata na simu ye okujja ng'okubidde management ye lw'osobola omufuna obulungi naye nga byonna bigambibwa nti bivudde ku kayaga ka fuweta obutakya kigambibwa nti nabagambye okudda nti ne saizi mbu ekendedde ey'omukulu King Saha naye nga byonna birowoozebwa okuba nga biva awo bagamba mbu nemmere takyalya which is very bad towards our artist wano mu Uganda bwe kiba nga ddala bituufu mukulu si kirungi because tulabe ng'enjaga n'ebiragalagala biyononye obulamu bw'abayimbi bangi nnyo wano mu Uganda to mention but a few abantu nga Pretty Glow toyinza kuba lulinga out ku nsonga z'enjaga abantu nga Jackie Chandiru abantu nga Napoleon abantu nga Cute Kaye abantu ng'ono yakasembayo Anita the Diva mulaba byadde bimuliko byonna yena ng'enjaga emwonoonye n'ebiragalagala ebibagenda beesiwa amagengere ebiseera ebisinga abatunuulizi bagamba nti ebiragala n'abayimbi babyekuba oba babinywa okusobola okufuna stability n'okwenazaako ensonyi nga bagenda okuyimba naye si birungi katusabire omukulu King Saha byonna ebyo oveeyo okiryalinga eya oba bituufu ng'enjaga oginywa naye ogiveeko so that tetufiirwa talent eyo obweralikirivu buzeewo amidista social media platforms olina nkambi n'abantu bokola nabo bityo bitambula bulungi kyekyo tuli ku UG lifestyles mwebuli nnyo okubanga mutugobere Me wanu ganu nirene Fugangi kwa gara viri mama Viri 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 ye Oye, wangu rabu viri